Omuliro kugambibwa okuva ku ssigiri gutandise mu mali ag'ekyemisana ngo gusanyiza ekibanda ky'entebe zonna n'ebintu ebirala. Gulanze ne gweje takisi bbiri ezisangiddwa mu ngalaji yakwe wa Uganda Gimundeeba nga zino zibadde zituddukanikibwa bananyinizo. Emmotoka zijja. Yamugujokeza masa atendala mu butu na matala abantu bakunganya mangu kulabe kikuddewo era bafunye tap etenyine bafuna olupiira ne batandika okusikiriza muliro nga bale bali mukutakiriza motoka zaabwe. Amangu dala emmotoka yabazimye moto eze ne batandika okusikiriza omuliro guno emmotoka zirimu okusaanawo. Wabula ebyemiti basobole okutakiriza ntebe ezibaddemu giba n'omuliro ng'okuzaokuze ne zisaanawo. Bano abakyala b'emmere naalumu nga yakola ebimu nga yalwanagana nago naye gumulemeredde n'akubira n'akuba enduulu ne tumudduukirira nafuka okulaba ate nga tumutidde eno mu kibanda ky'entebe. Abaganda bange abafaya batuukidde mu budde era ne balwanagana n'omuliro guno ne baguzikiza lwakuba nti embeera ebaddewo wabaddewo abantu abatundirawo entebe ate ng'era bazitundira mu garaji so awo we basinze okukosebwa naye nga emmotoka z'abantu zo tuziiziyiza tezisobodde kukwatibwa muliro. Takisi ebbiri ezibadde zitandise okujja tuzizikiziza era zo tezaase. Nsaba Kulaishi yakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV.